Ya, abalungi abagalwa tubalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya nze kye yune wiriba force kikompola kya Yesu. Ndi musumba w'ekkanisa eyitibwa Ebeneza Miracle Center. Olwaleero tuzze mu kuziika naye tulikeene ewaffe mu kyalo Naivansa. Naivansa yenzize nesinkanayo baganda bange banonno bato bange. Ene mvunza je zannu mireno. Ayayaya. Mvunza zannu merigere. Nezinnu mama vivi. Nezinnu mane kabina. Nezinnu mengaru. Novu kukola. Kationo. Muto wangi ya nzirako. Ya ni uyo. Ono bamu hita Chivumbi George. Chivumbi George. Aha. Kakati ono. Muto wangi yadda kuono. Ye bamu hita ani ono. Bacha hita matayo. Bachaita matayo. Chivumbi George yogera keri abantu omusajja ono tabalimba. Mvunza za muluma. Bachaita. Wama nawe yogera keri abantu. Tebaganti omusajja byatugamba atulimba. Chagadde kitufu mukulu waffe. Kitufu nnyo. Bachaita nawe mvunza za kulumako. Mvunza za kusijadala ubi nnyo. Naye kati za uno mera mwezi nina Zaona. Okay. Atuina olukungana tewera bila tugenda kubera emuterere nga mukaga paka nga mwenda tuveyo tugende emawundo bulanga muluuka district okuvanga 10 paka nga 13 tuveyo tugende nankoma okuvanga 14 paka nga 17 so mukwano gwange tuteke musala ekirala mukama bwakuwa omukisa tusabire Buga Busoga for Jesus. Mukama bankumi.